bale tiba bali mbiye mbera yahisano ngawe muri kubona turi mu bitundu byambale eranga abagingo bero kanivo bagire se wano mbale mbale site is the first of its kind wano mu bitundu bya bugisu abantu abe bugisu babirenga bana ira kadodi nga kuchina kadodi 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 bugoma kuba nga bino tiba bidi eranga tutegere kunti abana babirenga babawo wabulange kiubalo kinene tiba numirwa ku kutibe kunganikiza walala bambi ni banumirwa ku so abategesi bajingo abero kanivo basalawo bakati no abantu abe bugisu tubende ino era abanonga bayambibwa ku basponsors baibwe aba pepis bako batu ila kuja ku mbali ss tutwale kanivo tweta abano kuva masomera agenda ulo tubatera ku kanivo abana baide batandika okweyagala kuko so bano tubalimbye era ne kibeirewo era nga balesa abembi na chinku mu bana abato abembi abaka bi fresh kid forista babalese wabula nga nkali kweyongera yo aba kali ku subscribe nga mbasaba go ahead and subscribe go ahead and subscribe it is YY media nze yali CD yoli sigira o ifo bisa ndombi kado lero ndombi tundu byambale nsaze ku abantu abembali era nga abajingo bero kanifo na abantu ele musente bakati YY media byambi okulatu sima tujye mu bitundu byembali olaga abantu bya tuli kokola so twa tugamye ebintu byeife ni cameraman wange team yange ya yona na account tuolekere embali era tuli mu bitundu byembali bambi so embera neyo yakusanuka ngaga mu bwaine akubaire kusanuka kusasadia kudigida kuchina kwemba nadala mubana abato nga banumirwa kanivo is the first of its kind activities inning edibaire yo nga bouncing castles okwesuba okutumatuma bichi bicheranga abana bali kunumirwa weide amasomera gandi gali mu ebintu bino aye abantu baba wa time emala kuida kusanuka kuku so abana kanivo ne awira abana chance okuida gano beyagala from morning up to evening nga bali kubuka buka do we are enjoying so ne chibaire wa ntiba kumye kuno era kanivu eno jingo bero kanivu ewe libambi abana omukisa okwida okwevuga ku kungamia engamia bae badibo na bubone nga badisoma ku busome mu bibina wabula this time baidie baba wo omukisa era tubwina abana nga bali kwevuganga batiche bakubefani batiche bakubefani batiche bakubefani so tone tukubefani so embera etuwebere nga wemba ku activities okwewuba okwesuba okwesulika okola ki abana banumirwa of course ebere yongoto ya kufelicita ni fresh kid aba kubye bana bane abato omuziki tujira okubonanga eliyo ba TV personality nga nze zene abandi se bakati olisigira yazidi oyina okuba omwana zena njire na kigamu na chikuba bikukuju ye na bero ina ya kigamu ye na ya chikuba so mbale tujukubye ayikiriza jingo bero kanivo ndidi guno mwaka baka baba ifuba idakutukobera chiraku ayenga lero tubelega no mbale SSL amasomero manje aga participate nze abana banje abayidye ino era tuidi bali kujja kuyira mu kutegeka ekintu kino kuba kiro kibere kisafu ino tubenya kunaba zaire bona abazaire abayidye nga bale sebana bali bakusanuka atujira kubona nga abazaire bona bali kuchina bali kuchina nga bona bali kuchina ekikoba ekintu bakisanukire so next time iwe isomera iwe oli eyo abajingo bero kanivu bakutuka nkunga walikoba ati wenigire muntegeke eno bambi yokuleta abaana of course mu bwaine kibaire yo necho bano tibalimba abembe baida bikukuja kikubye aide yakikuba fresh kid ayembye nembade wado na forista ndi azidi yosigira owe bisede mu bikado nekintu kindi ebaire yokuvuganya na damu bana abasomi nabasomesa eranga abasinze baba wirenge birabo tubene ku kwabategesinga bagaba soda na dalowa pepsi nga bagabira amasomero nga bagabira abana abasomi so kibere kya kabi baka mabefuti batuyimbe bambi aba kali ku subscribe ya please go ahead and subscribe like and share our videos zia zidi osigira tubere mu bitundu byambale jingo bero kanivo jingo bero kanivo jingo bero kanivo jingo bero kanivo Tusoka tubuka.
nose tugende maso tugende maso kati njaga la munguli la sinze usendele wano usendele kundi ee mwena usendele ani asizo ono ono akamu mwono kanda bebi kono wanguru atono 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 ane ya sinze ee kati mwono wale kuzina wamba ee msoke mwende sigaze wono ee babili mwona sigale ee tumende maso panamana asomola pite teka yetu la mika pite soko ni nebo kana kaya papa njima kamuta kukacha kamuta kuchi hai over the world pite teka yetu kende aha aha kula boots kula boots kula boots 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 Okay.
vote. Kamera mani aliwa. Kamera mani mwenjagala. Mwenjagala mtukume yetu panani. Mwandike mikono jambo mwena vote. Sina chakula, kaka chini kama mubi mubi ya mapuli ya. Sina mbege nina yote shumura kola. Sina chakula, yana yana yana. Benda sana katona, nafuga.
yero. Mwana neno mwana mbale. Yeah.
ngawe baka tukajya maiso. It was massive here in Imbali, at Imbali SS Kujingo Belokani for the first of its kind. Era kibere kikire bulungi amasomero ganyu ga participate nze abana bayimirwa abembe babwine barabona be bakwa babalise. So waloninze ndi no mutegesi wa kanuvu eno abera yateka mu bitundu byebusoga abera ku bitundu ebindi ebiwanga ngo ali kujyo kutukobera twenda tukobera ku ntegekeno. So mukuru yard tukobera kuku lwaki bavayo ntegekeno. Ntegekeno ndoza chiri part of me kubanga nayagala nnyo abaana abato ne ŋŋamba naye kiki kyennyinza okukola ne nfiiringa nti ndi wantu watuufu so ne nvayo n'ekirowoozo nti nsobola okukuŋŋaanya abaana ab'enjawulo n'ebitone eby'enjawulo ne tuba nga twegattira wamu nsobola okukola ekintu ekinagyayo ekitiibwa ky'abaana era nga bw'olabye tuleeta games ez'enjawulo olunaku luba lulungi eba fande abaana benjoying ebintu eby'enjawulo. So ndozo gwe gwali omulamwa nayagala nnyo okukola mu baana. So ogirenga watandikirawa ebitundu by'ogirenga otambula kuku ng'otambuza kanivo eno Jingo Belo kanivo mu bitundu ky'ebyendawulo era busano tuli mbali ku mbali SS kai tujja kuirawa mukusooka natandikira Kampala ne nfuna ekirozo ne ngamba ekintu kino lwaki sikigaziya nekigenda ku levo ya Uganda yonna ne nkigezesa ne ngendako mu bitundu ebirala naye obaolyawo gyova nga bagamba bannaye oddadi ne njizya nkitambuza nga bwe mwalaba yiganga twaliyo Mbale twaliyo tuli wano Mbale Masaka twaliyo yonna tukitambuza naye nga omulamwa gw'ekintu kino tukola ekintu okugyayo talenti z'abaana kubanga abaana balina talenti ez'enjawulo waliwo abazinyi waliwo abayimbi waliwo abawuzi ebintu ebyo tubigatta wamu ne tujjamu ekinyusi kugamba abaana buli mwana agenda kuba kyanjawulo. So tukobere ku activities kyedibagano byakusanyusa kyedibagano naddala ebyabaana ebayamba ku kutumbula talanta dayibwe ebyokuzanyisa tuba na bingi naddala ebyabaana tuba ne trampoline nga bw'olabye erudda eri tuba ne bouncing castles abaana basobola okujja ne bazenjoyinga era wonna buli we muwulira Jingo Bells Carnival mubyettanire bannange biyambako abaana okurefreshing obwongo bwabwe n'okuinteractinga ne bannaabwe nenge ebyokuzanyisa tuba na bingi camera riding tuba ne face painting activities mpozi ne media namwe tubebaza mutuyambyeko ekintu kino ekyaffe ekya Jingo Bells Carnival atujja kusigala tujasigala tujja kitambuza kuba kyembo eno ku Jingo Bells Carnival timulimba ti kyangu okuleeta abembi naddala eno apo country mwaka wa fresh kid ali kuida fresh star ali kuida era mubaleeta mu mbeera yayona so tubonanga byemukola biriyo n'ekintu ekindi nga ife abanamawulire wobona activities ediba muno obulala nga kitufu muyambe ino okutumbula talanta edabaana kuba batukoba nti okwega ino okw'omwana kuba ino nga akaali muto omwana w'alemwa okupiikinga ngali mu myaka egy'obuto abangeza kyajja kuba ino mukulu. So buli saawa eno Mbale mugira muli kutiregeza kiyotegeza mugira mudi Mbale kati mumaze in fact kibuzo kirungi kubanga ebintu bino tubikola ku annual basis buli mwaka tubeera mu kitundu omulundi gumu Mbale tugenda kuba tukomawo mwezi gwe gumu tugenda kubawo mu July edeti zisobola okukyukamu naye nga tubeerawo every year mu buli kitundu we tuva ntudda Masaka bwe tutyo bwe tukola mu buli kitundu tubeeramu omulundi gumu mu mwaka. Okay, nga tukali kwerabira bambi asooka webaze abakuyambyekuko kabaida kati yayogera eti yatuyambye webaze abakuyambyeko mbwene kampuni ya Pepsi Gaba Soda Tidio Bedi ni kyebayamba so webaze ababayambye bonabona okusookera ddala nja kwebaza omuyinza w'ebintu byonna Katonda kubanga ewatali Katonda tewali kyosobola kupushinga tewali kitambula kyenyinza okuzzaako nja kwebaza buli patana yenna kubanga bangi aba Pepsi bannamawulire kubanga mwe mutali tetusobola kubaawo ensi tesobola kutumanya nga temuliiwo mpozi nja kwebaza ne timu yange timu Jingo Bells Events nja kubebaza namwe mumbereddewo big up mukyala wange
Queen Fatso nawe nkutumidde bambi obaddo nsabira nimchala wange muyita Fatso nenga manyage yina kabuguru bambi ambereddewo mukunsabira buli lucha nanzamu amanyi so kyecho okay ekisemba yo obubakachi eri abatwala amasomero na abasomesa wala na abazaire nadala kunta ekadino eda kanivo abatwala amasomero mbasuubiza nti buli mwaka musuubire ekisinga ku kimulabye kubanga tubasuubiza kirungi era ndowooza jingo bells bwe muzijja muziraba kye mwasanga previous years si ate si kyemulaba nti buli mwaka tujja tugattako pozi n'ebirowoozo byammwe tubyetaaga kubanga abakulu b'amasomero bwe mutugamba nti bannayi wano mutereezeemu nga tutereeza tetujja kwewaana nti tuli perfect naye we tukyamye bannayi temutunenya mututereeze mutugambe nti wano mukolewe muti next year musubire ekintu ekirungi okay waliwo ekindi kyentakubuuzizza obwoyo kyewandiyeza abantu bakobere kyenyinza okwogerako kyetutawogeddeeko nti bannange ensonga za abaana bano abaana abazadde mubeereeyo mwesanyusa mugenda muba gravity abaana abazadde nga bazadde ne mugenda mu mabaala naye abaana ne mutabafaako omuzadde ali eyo eyinza obutaba jingo bells naye buli woolaba ekitunga kyabaana festival nga y'abaana bannanga abaana mubatwaleyo benjoyinge omwana buli omutwala na interactinga ne baana banne afuna ekyokuyiga asobola okufuna ideas naye n'alaba banne n'abeegomba n'abiteeka mu nkola tweyanziza bambi mukulu CEO wa jingo bells carnival oyo n'ateremu omukono bambi abakubirwa kajambo tuli mubitundu by'embale lero tutambulire bambi nga carnival tusanyusa abaana ab'embale era kyebeyo kya kabi yolisigira yaziriza enambeero ni tiimu yange era ndiri tuyina kujja maiso n'okunonya amawulire so mwe bali kutuwagira bakali kusubscribinga please go ahead and subscribe like and share our videos isimi yazidi yolisigira owebusaddemu bikado